بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أملي جانبكم مسام فتنزم إلى بال FM نتنجي على قوان زم برنام ما أمين بالي سبيشل كيف بس بنبي صورة قوان وكل أكون أدرى أويتي إنه بنبي مفني بيرون جل الحمد لله رب العالمين وفنيك شموز ورسول الله سبحانه وتعالى بيرين عبكم ياكم قومين كليزة Awele mufunye alhamdulillah rabbil alamin ate namwe aba fiba kabantu bamwetu gamandi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun sallallahu subhanahu wa ta'ala bilinga sasira bakati bakaba kudeko ate yaba subaka bilinga basenywa bawe pere nuji kweyo bila kulemeza kukurongosa awanja kaze karunji Yahya wa Mustafa programming very special yet ogaya tuenebo tukena maso na kujukanya nyaka kusasira mwina wana singo wana kanzira wana utambala kufiwa kwa mkado wa fea alhaji Ismail Masengere kwa zise nakuluwa kawadiruwa kuna wali kanzira msingo tuwewa za mwina maso kutukula teka teke nungi ate mbele yu aji Masengere wade msaje mwede za wafisamu banga yuna era ndoza kusambwe kanzirao ne mukadde wange mwalimu ya haya karunji bibaina ketafali de sallallahu subhanahu wa ta'ala bilinga basema empere nunji abasolo kubanga bafuna obulungi mu byo bibali kutakama ni de atine bibali sebe bilinga bisigala ko bisanye ku mizani zawe mu mbere yo kusasira ko she kasali ko amule she kwishwai na tegorora wali mitiana baba de mukadewe nabo naba family na kana tuwe basasi denyo abagombye jona kula mukaga tubera ne Sheikh Omar Siddiq ndaula tugenda maso no kutunulira ensonga za fengeri jyo sobola kubanga okolagana ne no muntu enkolagana ne nobera successful na dala gwe omuyisiramu wana omuntu wena na yeye mukanyimira kwa nanga pichage na maso ni kolagana wakati huo muami no mchala ifana ni itia pichage na maso no kufunulida o muami pili ilai sufinata venga sinapu la wa chef haji hudu senteza owewe wajia akuraiti avika mwala we haji ala nanteza we wajia Allah mjulite wa kuzikiwa wana kurwaliru na kuzumizali mutana wali sajja kwa mkaga ewa yogerile mbuto ewa zaidi sajabi mutandikuwa ok watu haji hud senteza habika mwara we hajara nanteza haja kwa zikiwa mbuto wali sajja kwa mkaga ewa yogerile mbuto hawa insha Allah utala sawa Allah subhanahu wa ta'ala mirenga msasira Nate tukomye wo nje kusaba Sheikh Omar Siddiq ndaula amelenga ababuza ko
ebisse siriba babe bitambudde ate naye agamusobozesa nabanga atuuka wano tubeere nga tutambulira awo n'ensonga ennyingi ezikwalagana ku nkolagana ey'abantu omwami n'omukyala nga bingi bobe batono era nabo bangi nabo bangi bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala bakadde baffe abatuwuliriza abaami abakyala abato abooluganda mikwano gyaffe buli omu musaalye mu gy'osinziira okubeera ng'otuwuliriza okusooka kwa byonna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh sitera kulema kugamba nti asaada llahu awqatakum bikulli khayri si kitundu ku salaamu naye allah basobozesa okubeera nga ebiseera byammwe mubikoleramu obulungi obudda gye muli ku si yammwe ne ku nkomerero yammwe naffe akituwe ya rabbi abagobera sunna z'abantu olwenkibulira manya nti eyo abdukarim mwana wattu yakikozesanga nnyo rahmatullahi alaihiamin ebintu byatabuka nga bwegugamba nti nga bingi ebyo bingi byatabuka buli omu anoonya weddukira naye temudduka buli omu anoonya waddukira naye temudduka wabula munoonye butya noonya butya bw'oyitawo nga bitabuse ewalala gwe noonya butya bw'oyitawo nga ggwe anti kaakati ebiyinza okuba byatabuka ewakalungi kati abdurahman eyakayingira agati ebintu bino birabika bikyamu gwe noonya abdurahman noonya butya bwosobola okubeera nti gwate agago gakola gatya gayitawo enkolagana ya gundi ne gundi ey'omukyala gundi yatabuka neya omwami we gundi ensonga eyagitabula yali eno gwe mukyala gwampuliriza gwate noonya makubo gwosobola kubeera nti ekyo ekyatabula gundi gwate okibuuse bwonobalabirako bwe baba nga balungi balabireko bwe biba birungi birabireko naye bitali birungi byesonyiwe kizibuwala okubeera nti mwana wattu ojja kutambulira ku ntambula y'abantu amaka buli gamu gatambula lwago amaka buli gamu gatambula lwago naye bwoba oyagala okubeera nti oyitamu nkolaganayo n'omukyalawo twasookera ku saidi ya mwami ekyandibadde ekyebbeeyi kyandibadde kubanga obeera byonna bifaanaganye bitya gezaako okubeera nti obeera mulungi ayisa obulungi akwata obulungi omukyala mukyalawo bakyala bazibu kabakyogere naye gwegezaako okubeera nti ababatandibwa nti bazibu bwobanga gwe omulina gezaako okubeera nti okola ebyo byoteekeddwa omukolera kyekyokka ekiyinza okukuyisaawo osobola okubeera nti obeera n'omukyala lwate obana baddaawo nendowooza yahaya ombaka sallallahu alaihi wasallam ega nti ebintu byonna byetwemulugunya byaggwa dda ekikyaggwadda naye byetwemulugunyako obusiraamu buno bwabirengera dda natunulidde hadithi omubaka gyeyagamba sallallahu alaihi wasallam ega nti khuliqat lmaruatu min dinin omukyala origino ye originalite ye ekintu mwava omubaka sallallahu alaihi wasallam yaga nti omukyala atondebwa originale mu lubiriizi erib senga wali olabyeko ku lubiriizi buli omwalulina olaba bwe luva mu mugongo
nerujja wano musaidizi wansi womukono neruweweta dusobola okujjalu gatte wano olubuto ne saidi endala aha olorubirizi mulumukulo Allah subhanahu wa ta'ala mwajjo ekitone mukyala yabavaga ndi nolubirizi lwange aha kali nakugamba nti wa inna a'waja ma fi dhili'i a'alahu aye bwe otuuka eno waggulu eno lujjeru gatta ekifuba ate ne luweta nnyo okyegedde neluweweta nnyo kati omubaka sallallahu alaihi wasallam ayogera statement gyenjagala okugattako eyo gyeyogerako yagamba nti lan tastaqima laka ala halin lan Sheikh Sufyan yo yasomesa ko babala yasomesa tafsir tarikh naye yasomesa ko nahwu eh yasomesa ko nahwu muula idadi Sheikh Abdul Nuru Abdul Nuruddin a Sheikh Nuruddin ate ruva nyuma naye amso obitagende kati ate wengende jinja ate Sheikh Habibu Kabashoyo Allah msasire era yabamuwa kati bwakubulire nyo kutene yalani bagamba ti yufidul abadi cheganye ebe kiganye rubera cheje chote chiriba lani walan tajida li sunnati llahi tabdila enkola ya Allah togenda gisanganga sirero sinche techuke jakuba bwetyo kale no ombeka aganti lan tastaqima laka ala halin ayagala omukyala okubeera nti embeera je yegomba ngomukyala kwali ekyo kijja kubeerawo nagati fa inistamta'ata biha omuntu yenna anasalawo okubeera n'omukyala yaganti istamta'ata biha wa biha awjun kiriza nti ojja kubeera naye mu ngeri eyo nga yeyo nga arimu makona ekona lye lya lubeerera ekona lye lya lubeerera kati lan tastaqima laka talibeera bwati kuba nekiyatondebwamu sibwe kitobwe kiri sibwe kitobwe kifaanagana lan tastaqima laka ala halin kati omuntu yenna anaaba n'omukyala ombaka agati inistamta'ata biha bw'onooba waakweyagala naye istamta'ata biha wa biha awjun ojja kubeera naye mu ngeri yeeyo okitegedde bwemaize nagati naye mu ngeri eyo fastausu binisai khaira mukwate bulungi kati omuntu yenna okubeera successful mukolagana kwe n'omukyala kwe kubeera nga yeefubako okubeera ng'alongoosa gyali yaya n'abatuuliriza ekisinga okubeera ekyebbeeyi kwe kubeera nga nabwe muba mufunyeewo embeera oba evuddewo kusaidi ki oba evudde kusaidi ki kyabbeeyi nnyo nga bwuba naamusanga weno kati oyogera ki ku musajja kati wadde twayawukana naye si teyali musajja mubi nga wakola be maarufu okitegedde ekigambo ekyo nakati okwawukana twakola tutya twayawukana naye omusajja oyo teyali musajja muki teyali musajja mubi ombuuza teyali musajja mubi ate ti aa obwetaavu bw'omukyala yalinganga afaayo okubeera nti akola atya nga bukolire abakyala gye bali abawukanye n'abaami abafaanako bwe batyo saateera gye bali abakyala abalina areas eziri specific agati omuntu tabulwako bukendeevu omwami wange mukendeevu mu kino naye generally afaayo olaba kagambaako omuntu tetuyinza kugamba nti atuukiridde naye omwami wange naye omwami wange generally okutwalizaawo mu kifaananyi ekyawamu si mubi akagamba ako kagwana omuntu okubeera nga okeepimako weepimeeko olabe nga bw'olaba otunadda ku saidi eri ombaka sallallahu alaihi wasallam bwe yali agamba omukyala yamugamba ti ayina omukyala gwe yasega ti owange athatu zaujin anti olinaomwami agati nambuuza ti oli otya ku ye agati tewali nnyo nsonga
Nagati mwegendereze. Oyo ye janayo era gwe muliro gwe. Kigambe ekyo ebyo tujja bitu kwako nga tuogera ku mukyala. Naye ombaka sallallahu alaihi wasallam kigambe ekyo kya gamati. Aa khairukum omulungi ddala muslimu omulungi. Omulungi. Kwabo obuuza abantu abatuuliriza kati omusiraamu omulungi yaaluwa. Olejja kugati musiraamu asale swalaze musiraamu. Omusiraamu. Nabomutunuulira bw'otyo olabanga musajja muki? Musiraamu. Olabanga musajja musiraamu. Bw'olowooza ku muzikiti. Bw'olowooza ku muzikiti abantu bwe bakyali kati. Nga babuuza ku munnaabwe tobeerwa oyo omulaba otya? Akatya musajja mujjumbize. Aye bw'abeerawo obwetaavu ku muzikiti akola atya? Ayangu ajjumbira mpozi nga talina bubeezi. Olaba Thanaa'u eyo. Olaba okusuutibwa n'okwogerwako obulungi gye tuwangaalira ku mirimu n'ebweru w'amaka naye obulungi omubaka obw'omusajja yabujjayo. Aga nti tuba tetunnakutegeera. Tunnakutegeera bulungi weera. Okitegedde? Tutegeerekera bukitegeerezi mu ddalasa. Totegeerekeka butegeerekesi mu kutabagana n'abantu abalala. Otegeerekera wa? Khairukum omuntu okugasako nti ddala oyo mulungi agate khairukum li ahlihi kurediti esinga okubeera genuine enneesimbu entuufu esinga okubeera enneesimbu twagala nnyo okugijja eri mukyalawo naye bw'obuuza abakya No, can't talk with Abasaji Bachala. No, ja, we booza. We got it. Omar, over Yahaya. Yahaya, that's saying up again. Now sober, sober, now again, Wamcharaga, now booza to Wangi. Or you get at Chiku Yahaya. Oh, you get at Chiku Yahaya. Abakazi baina olugezigezi ennaku zino bubalina obusapulayizi bwebakola kati senga omuntu afa eno n'agenda interviewinga mukyalawo omukyalawo Umar otudde wano oyogera omusajja omuntu n'agenda eri mukyala wa Umar oba n'agenda eri mukyala wa Yahya agati beera mwesiimu mu ngeri ddala nga kyoyogera oyogera ku waake oyogera otya oyogera ki ku bbaawo kikyogamba ku bbaawo omwami gwampuliriza owulira ripoota tuleka kwekagabiriza ayogera atya owegwa ayogera atya leka Eka. Abachara abali awa abapuliriza buli omu ka radio ke atade ku ka radio ke oyogera ki ku mwami wo oyogera ki ku mwami wo ali atya gyoli enkolagana yamwe gye twogerako wano eri etya akuyisa atya ate ne waliyo ne personal assessment gwanyini okwetuulako Nogakati kandaba abantu bange kanerowozeemu mukyala wange muyisa atya fuve kanga twetuddeko twogera tuliza ku twesogedde kufa walimu Sheikh Omar Bakari kutumidde Omar Bakari Seka mkwano kwanga wa marubaki ya gati Umaru kawama joyo gira ko Nganda wa njiri ingi zako Ojitusi zako Nganda wa njiri ingi zako Ojitusi zako Ojitegede Na ina nakuwa Udao So Amsajja Tuleke kulinda bachara bafe Cheba tuogera kesa weno Biba chimanyi Nawe webuze botula nukatamu Chana wangu bae ajogera kochi Na ye nawe nyene Gwolabo ofana ganyotia na bino bituogera ku Ofana ganyotia Ofudo yo Ofude yotia kumchala wona abantu bo
tuba isize tutia daranga tunaba kudda kusaidia abantu batuisa bubi batusojja twala tugende bankola bwetire go kufana notia go wetu namwo ofana notia daranno mulimu banaffe ngabo twatunulira ngadala nawo obukende wabukola nebutuka nawo kweyolekera gwa bukola nawe ngoyezo gati na endala mbutufu bwebi kwatagana kuambala neyamba zanze ka ya hayo mtu atulao otulawe miaka je omwaka gono gati na ye nduze kanji jikiremu nalimo gulide yoko lugoyono mwaka gono sijapu mwaka kaya e ya assessment iyo mwaka nawe hizo kudawe kane wetu lakono gati na ye nchara wange nalimo wade yomu tuwaro buwi Omutwaro wuwi omumwaka ero utsagalo bino hizo kubyogeranga ole abatebisoboka naye nga wallahi bili hai biramu ngana obwako lako personal assessment nga kunonya togulaba Bwemanga mwembe mwina abachala. Oyinza okwekola ka assessment noka tina yo mwaka guno bazadde lwa muchala wange. Naboyiriza yo kusukali. Nagula yo kiro yennyama n'ejiweereza ewa mama nzaliro omuchala. Tabiri yego ya haya. Jebiri. Era abawulirize era bibala bakati nabo. Nahenga ato kola shopping. Mumuri mwezi oba buvanyuma la miezi ebi. Nakati ati bikaenda mchale mende ewa Sauda. Bino bagenda ewa Sauda. Bino a Sauda taina sukari. A Sauda. Naye wake ulire eminundi emeka. Ngatata oba mama woya akuzalira oyo gwalina ngarwadde no gamba nti emitwalo gine etaano. Jiba weleze. Jiba yambeko. Gwosubi domcharo na kurabatia. Na ya inabaraba za deriva mzala. Na wuma ina ye. Nga babo webali na gwe. Na ba neba za devono. Na wuma ina ono. Atiba amwele na nase. Kukamba. La ilaha ilaha. Kale no hadithi ya Ka'b ibn Ujra twagamba nti tunuleko ka close kamu bino bye tubagamba lwaki omubaka sallallahu alaihi wasallam atubiku abitukubiriza ya tubifuna muki kubanga bw'omanya ky'ofuna mu kintu oyinza obutakikaluubirirwa kikuyambo kiteekako omuwendo Omwendo guno gusobola okusindika okukirunkaniro kikola. Oluusi wandibadde tosindikibwa na busindikibwa. Wabula ng'okikola willingly. Olw'omuwendo guno gw'okimanyimu. Bwe bakugamba omusajja nti beera musajja, dda mu kifo kyo ng'omusajja. Ofeeyo ku bantu bo basuze batya, basuze ewa. Ofeya abantu baba wangalira wafanana watya namakaga mwe gasanyusa mukyala wo no mwana wo ofeyo bamba de batya abana bo tibayise bwerere omwana wo tiyegombye t-shirt ofeyo omwana wali datya omwana wa Yahya botamgulire nyama botamgulire enkoko ne kibanga tikiri mbirowoozo byo ani ana amulowooza ati omwa ani ana mukulowooleza tewali ani amma ababe abalaka beeruka basooke bali mu mujja kulya niye ddala okakasa ti omwana wa Umar bwana abanga omwana wa Umar tamugulira ice cream okakasa nti Umar senga Allah mujjulula ani agenda omugulira ice cream mpao Yeta namujula Allah. Kale gwovudde waka. Abana. Tuwakere kumbere ne ya bulijjo. Ka ice cream kaita wawo. Tiriru. Tiriru. Abana ne bakungana. Abazadde ba abana ne baba wo.
orukumi bagende bagule katika ice cream omaruo limulamu ababoto bawadde musadde kyagendo gama tya naba Umaru mubawe tewali omwana ono lwaki omukoze bwoti kali tukamwanga tunapona hadisi ya kab katumalofu no baka bwo de tobao Nana mumwenda, neno timusavu noti bili, anamutano, asetumutano, yaubai Islamic and the Quran memorization score. QG, Twitter, ask you on AR, Facebook, urukmo kusimu, etali ya kusesu yuwa, nyo, orula kurona. Tutu kilevi seo, yogena nilu salu, domio. Misa chukuli chadi, unamba ndala, etali, pera mlamufu, wekumi. Mwabali nyo kubanga mchangina maso mchatuliza. Nate wano ndine Sheikh Siddiq Ndaula ajana tukaya jitambana nayo nga tugenda okudda yo kusoma hadisi ya Fihaji Hudu Senteza wewe wajja kulaitoria kamola we ajara nanteza ala mjulute ajja kuzikiwona kulaitoria wali mugudu esa ajja kwa mkaga kali mina baba bikide bebatyo mugana nge ya sali nesonga zito estambula na aqulu wal ilmu inda Allah Bino Allah byatuteeka konga abasajja. Tubifunira muwa. Tubifunira muwa. Bino byonna nga tulaba obuvunaanyizibwa bunene era lwakife. Okweyiganya kuvaawo. Ofunira wa. Omusajja yeyiganya. Aliwe kuba taba kweyiganya lwaki. Tukuyite bukya gw'okitume. Ayagala mbuyite bulagajjavu. Eyo jaganti seka ngati kidi eh katika tukuita okweyiganya hadithi ya Ka'ab mtabani wa Ujra radiyallahu anhu qal omuntu sengama nyibino nabiranga byateeka mu bwongo bwe byandi badde muyambako ng'omusajja okubeeranga tazitowerebwa wabula yandi badde alulunkanira bulunkanizi okubeera nti abeera ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kiya mutondera okuba nabiranga afayo okulaba nti bino byetwogerako okubera nti abikola no mutima mulungi ngatabikola mukwagala Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu agamba nti marra ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam rajul ambaka sallallahu alayhi wa sallam abaina wali ne wajja wayita wo musajja Gawo nobo tude wo tude. Mseje na itao. Katola bo ino jetuwe wanise. Tola beri wasi. Tosto wadenge na baitayo. Kati marra ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam rajulun. Mbaka bai wali. Ni waita wa musajja. Faraa ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Min jaladihi wa nashatihi.
omubaka ngero omukuru wabera wabera te wabula bantu balala kati byali nabo basahaba abayitanga wali abamukirizane nga bawangala naye ne balaba omusajja ono nabo bamulaba niyo omusajja yalabikira mu kifaananyi nga apatikana yalabikira mu kifaananyi ekyokutakabana ekyokupatikana nga aluwa ngo ya atuuliriza aleti somugugu ku mugongo fast eyakedde okukwata takisi eyakedde okugenda mu nnimiro alima nga bawuliriza eyakedde okuba buloka ekedde okuba buloka ne wali abasomesa bange barakallahu fikum abagurayina laiti kubanga nti okusomesa kuyimiridde naye atulina obuki tulina obuvunaanyizibwa nkubeera n'obuvunaanyizibwa tukole tutya ti bweba ennoni yayimiridde abakyala balina okulya abaana balina okulya tuleete ettaka tudde mu ttaka tudde mu ttaka ne badda mu ki tebadda mu ttaka bakuba bulooka allah subhanahu wataala ababaraka era abawe obulungi kwegamba waliwo omuntu gw'olaba ng'omuyitako n'olaba nga ddala mu butuufu omulimu gwakola agukozesa bumalirivu era nga ddala wanashatihi agukola mu kwagala namaanyi naye bwe bamutunuulira faqaalu be basooka omubaka sallallahu alaihi wasallam okubaako nekyayogera kyebava bagamba nti in kaana faqaalu kyebava bagamba nti ya rasulallah owange omubaka wa allah law kaana haatha fi sabiilillah law kaana haatha fi sabiilillah wali abayizi ba muganda wange mukwano gwange sheikh saleh mubiru bwoga nti sabiilillah balina kyebategeera law kaana haatha fi sabiilillah kale amaanyi ago n'okufuba okwo senga kubaddenga bakutadde amaanyi ago bagatadde mu sabiirillah mu kkubo lyani mu kkubo lya allah golowooza jajimenti eyo bwefuluma muntu kinoono kyakola aba akiraba atya alabanga ekitali kyamakulu nnyo balabanga kyali mundoozi musaba kuba bulooka kale senga law kaana haatha fi sabiilillah amaanyi ago n'okufaayo okwo n'okufuba okwo senga yakitadde mu kkubo lya allah ngeri yakwewuunya mu ngeri yandaba eyo omubaka sallallahu alaihi wasallam kaabu aga nti faqaala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam omubaka wa allah isma' ya ahi ampuliriza wenna omwami alina omukyala alina abaana alina amaka wulira omubaka sallallahu alaihi wasallama ng'olina kyokola kyomenyeka nakyo wulira omubaka sallallahu alaihi wasallama ebigambo bino bye yayanukula abantu bano omubaka yabagamba nti in kaana kharaja oyo nno gwemwogerako gwe mulabanga atalina kyamaanyi kyakola era gwe mulabanga atalina kyafunamu mu ebyo byalimu yabaga nti in kaana kharaja yasa bwabanga ekyamufulumizza mu maka ge n'atambula n'agenda azunga nadde eno nadde eri n'agenda amenyeka okumenyeka okwo kwolaba amenyeka bwe kibeera nga ensonga lwaki amenyeka ng'amenyekera ala waladihi sigaara n'amenyekera allah yamuwa abaana be bakyali bato amenyekera abaana b'abato omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallama nti fahuwa fi sabiilillah ali mu kkubo lya allah ekyo kyalimu ali mu kkubo lya allah ekyo kyalimu allah akyagala nnyo nga yeesiimye hani allahu yeesiimye okubeera nga amenyeka bw'atyo naye ng'akolerera baana be kubafunira we basula kubafunira buliri mwe banaasula kubafunira kye banaalya kubafunira kyakwambala kubafunira bujjanjabi kubafunira kusoma
kharaja yas'a ala waladihi amenyekera bana be nengere chinene chi amutekako yaganti fahu wa fi sabili la eliyekuwa echo chari mwecho liyekuwa liyanyini ya Allah subhanahu wa ta'ala liya ya gara mukuwa liya Allah chari mwecho echo chenyini awateke dwokuba oraba omugaso gwokola bwe gujaji ngebwa ku muntu akola nga akolerera bantu be guli kumusajja kumusajja nanati wa in kana kharaja yas'a ala abawaini ato mulalo jja kumusanga te musajja amenyekera ki nti anti oyo gworaba alina abazadde abawaini shaykhaini naye bakuze kabiraini bakadde kakati we batuka oyo yalabirira mama we oyo yalabirira tata we kati ate yawasa n'abazadde ba mukyala we omwami n'omukyala era nabo ateekeddwa okufaayo kubo kati ate oyo fahuwa fi sabilillah naye ayingidde awo waali enkola eyo gyalimu agifunamu empeera nnene era libali bwange kubo mu makubo ga Allah subhanahu wa ta'ala nagati wa in kana kharaja ne bwakiba bubeezinga okumenyeka omuntu kwamenyeka yas'a ala nafsihi kwekolerera yeye nyini wekolerera osobole okufuna ekyokulya min alhalali wekolerera osobole okubeera nga weyambaza wekolerera osobole okubeera nga ofuna akabodaboda akako oba ekidduka ekikyo wekolerera osobole okubeera nga weeyimirizaawo yas'a ala nafsihi yu'ifuha obere mwensa olebe kusabiriza kye kikumenya yensonga lwaki osazeewo okola ekyo ombaka yagati fahuwa fi sabilillah abantu abo bonsatule bonna embeera gye balimu bali mu kkubo lya Allah subhanahu wataala balifunamu empeera mpitirivu nagati wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakharatan naye senga ekimukozesa kabandabe twala tugende yagati fahuwa fi sabili shaitan oyo nno wengeri eyo yate abeera mu kkubo lya shaitan olaba obukulu bwekyo naye ngo olabye nga omuntu amenyeka abalaba ati balabanga byalimu ebitalimu mpeera leka senga anoonyezaayo omulimu ddala okugwa mu layini eyebyo Allah byayagala n'abeera nga mwatadde amaanyi agafaanako bwe gati omakana gati amuleke kutegeera muntegeera mbi omuntu akole ebyo ng'akolerera abantu baabeewaka embeera eyo Allah ajagala era agimwamu empeera nnene obo chali kuoyo no sanga hadithi ya Amr mutabani wa Umayya jaganti marra Uthman ibn Affan Uthman mugagga amanyiddwa nam ghaniyun an ta'rif tiyataga kunyonyola bantu ti Uthman yani wabula Uthman ibn Affan tumwogera kongo musajja Allah subhanahu wa ta'ala kuyali asiyesura mbitwe byenjawulo Amr mutabani wa Umayya aganti Uthman ibn Affan oba Abdurrahman ibn Auf omukubameka awo mbiri libanene bafunyi omukubabiri marra yaita bimirtin yaita kurugoye oluitibwa mirti na wastaghlahu bayalula muza kulugato wanga olugoye luno lwa sente mbeka ne bamuwa gambo muwendo naye Uthman Naru oba Abdurrahman nara banga bamugambye beichi ebeyi nene qal famurra bihi ala amri bun umayya fashtarahu amrono yenyini atunyumiza hadithi orugoye bwe baruleta wali rwasete meka ntizino fashtarahu narugula fakasahu muraatahu fakasahu
Imra atahu bwe yarugula yarutwalira mukyala we narumua naruambala olugoye yarugulira mukyala we mukyala wani Sukhailata muwala wa Ubaida mutabani wa Al-Harith ibn Al-Muttalib abali yao famarra bihi Uthman au Abdurrahman bali bebagambi olugoye abasoso kululaba Naam, nebagama nti urugoye wa bei Chebaja ba muyitako Neba musanga Fakal, neba mugama Ma faala almirtu Aladhi ibtaata Urugoye ulilo waguze Buruko zotia Kala Amru Amru aganti tasaddaqtu bihi Ala Sukhailata Binti Ubaida Kato, urugoye naruguri dajet Wanji Aka, uruwala vyoru Naruguri dajeti wange Naruguri dajeti wange Mama gundi Mama gundi Fakal, takati Inna kulla ma sanaata Ila ahalika sadaka Wawunya Uthman Abdurrahman ibn Auf Amubuzati owan Buri chonna chokolera mukyala wo abantu bo ebera saddaka faqala amru amru nabagama tisami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu dhalika jenawuyo mutanda agamba ati chonna chiwulira mutanda bwatyo bwagamba buri chonna chokolera mukyala wo oba chokolera abantu babe waka ebera saddaka yo ngate wera bidde omaka byagamba sallallahu alaihi wasallam ati yaqulu bun adam mali mali omuddu omusanga kati sente zange bwe yakuniza sente yange omaka nakati fa halaka min malika mu mali yo ina mu estari esatu esoka nakati ma akalte yo joli de Nekubukala Mbukuna nge chokuri ya mumariyo No chiria Nogati mari yangi Nanganti au Obeyo Jogu zemwe cho echambaro No chambara fa ablaita No tuko chikutura Oba no luka nagati Sete yangi no Lugoye na lugoye msete yangi Na ye Luge nduko ye Sante yeye oboji ni dekele begendu se. Yagati au mataswadakta faamubaita. Owa jobo sadase ne kukurembera. Joraga. Kakati mwagama ati ombaka namurira gamba. Tiburichona chokorera mchara wo. Owa abantu wabe waka. Ebera sadaka. Chile geza ati kuobo yamba zo mchara wo. Owa murisiza. Oba mkole dakarunji sadake eno na yate guwempera azo ziba zikurembe de joraga chokono guogamba mchara wo chokono guogamba mchara wo na yate mfuna muempera na yate mfuna muempera oraba su amuru buata karubiri dua kukula rugoye rwa bei nga ruguri na mchara wo kubanga chimanyu kubanga cheche musindi se Bani abagaga bagezo mubu za utu bamuru udaze nagati orusedem jezo zendu teru zendu tunda tigenda oba Abdurrahman bunauf nagati urugayi wa mmekati wa mitwala asatu uruwayo kira kuhijabu ya mitwala ameka asatu nagati genda buyaita kuoya amanyi Afunachi Afunachi muguri loru goyo mchara Mwana watu ya rugura Bani mano wafuno mkiswa kudamu msika na Bama la banga rugura Nukati wai orugoyo Nukati orugoyo naru wadadja Totugamba antibulichoko ino mchara wachifuna mwempe Nukati ye Chonachuri na kumuwaka sallallahu alayhi wa sallam Okaru ubirirwa muganda wango buvunanyizibwa abo erwa buuliranga bukuyeze rwa songage tomanyi beyi yacho tomanyi butya bwo kifunam abamanyi
omugaso okukirimu ti buli kyonna kyakolera mukyala we takaluubirirwa kiko olwaleero nti tokaluubirirwa ne bwebabeera sukaali nga gw'obagulidde banywe bamunywa naawe ate ne bakusenerako ne bakutabulira ekikopo naye ng'ate mwana wattu gwe ku akawunti yo kwagenzeeko dda bye njogera sigereesa bugereesa ومبقى يا جماعة صلى الله عليه وسلم محدثي يا سعد متبني وأبي وقاص رضي الله عنه يا جانت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ومبقى يا جانت وإنك ما ميقوان بوريزا وكوغان بودم بفناني زبوابو كيام بقوة كوبانغا ومبقى يا جانت وإنك ما زمقوة لن تنفق انيو كتايا فيكم يو لن Tekiri berawo okola kutya lan tunfika tori gabirira nafakatan bugabirizi tori gabirira bugabirizi ekigambo ekyo Allah kiyakozesa mu Quran nagati liyunfik agabirire tugabirira tutya dhu saatin gwa musajja Allah gwe yagaziriza gabirira abantu bo ntya min saatihi mubugazibwo Allah yakugaziriza nawe gaziriza abantu bo omuntu Allah gwe yagaziriza olugoye tekaba kagoye enyama tekaba kanyama mchare w'omufuze w'omufunya nyama teba kanyama tosindika bagenda kugula byenda la ilaha illallah nawe ngoli musindi haganezo omuwejira agula mukene nawe omufunya ogulira abantu b'omukene bamuoye mwoya nga bamulyanga kyabyabulamu nga bamulyanga kyabyabulamu bamukubere kukyusaako for their health ne lwofunye leka ate kulufaanaganya ate lwotafunye tubereke enjawulo Emitwala atano gakuli munsawo bulijja abantu bo balya bijanjaalo ne lwofunya atano weekuniza bonnange liyunfiku dhu saati min saatihi natugantu wa man kudira alaihi rizquhu bwezikendedde lwezibuze atalina omufuna mpola naye falyunfik mima ataahu llah naye agabirira abantu be okusinziira ku bugabirizi Allah bwe yakola atya bw'aba amuwadde kale nno innaka mazima ggwe lan tunfika nafakatan toligabirira bugabirizi naye kano kakulu tabtagi biha wajha Allah leka kusuulawo busuuzi leka kweggyako akameeza kano katuwa abakyala tokabawa lwakweggyako aleme kubeera nakola ntya nti ate nakola ntya leka kukaluubirirwa kuwuliranga balinanga kubatisa jjinja nedda tekisaana lwaki tabtagi biha wajha llah kikole mu kwagala ng'okinoonyaamu Allah kusiima nakyo bw'onookola bw'otyo yagamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa ujirta alaiha Eyo si a price. Eyo price tag. Mbaka kanti illa ujirita alaiha. Obukabirizi bwonna bw'onooteeka ku mukyala wo. Bw'onoobunoonyaamu Allah kuwa mpeera. Ujirita alaiha. Tolina ky'ojjamuwa okuggyako nga jja kifunamu empeera. Naamala eggobe mu kibya. Naga nti hatta ma taj'alu fi fayyi mura'atika. Nakyonna ky'onooteeka mu kamwa ka mukyala wo ne bw'omugulira kabboto k'amazzi bannange tulabye ennyo banyumirizaayo omusiraamu Sheikh Yahya yagenda atutte mukyala we naye batutte omwana okumujjanjaba ne batuuka gye bajjanjabira omwana oda bulungi omukyala olw'okuba bavuddeyo bakedde ku makya bakedde matulutulu
Sawa zingire satu wawo. Omchara agambo umami we. Nagati. Enjala mpulire numa. Mm-hmm. Kumabari wali wali basikira we mpota. Mm-hmm. Chavamu gamati. Tata Jamil. Na? Mm-hmm. Ngurira ye chifiche mpota. Ngurira ye chifiche mpota. Mm-hmm. Ye chifiche mpota charu kumi. Charu kumi kubiri. Lukumi kubiri. Mm-hmm. Omchara agama omchara we tata Jamilu. Ngurira ye chifiche mpota. Sanyi na mga tisina sente. Mm. Munange njale numa. Siru ambela yon nana ye echitufe njale kulete. Numa. Nga tisizirina. Omchana mga tikare mpora. Kare kolaji? Mpora. Kare mpora. Nga tate sete zange nzagara. E. Kare mpora. Mchana we. Kare mpora. Nakati sente zange nzikuwa na yenza agara na kwa toru kumi na ruwa mchara we agenda gule mpota. Oru watu uka waka. Nakati sente zange. Hmm? Sente zange. Allah. Abanja ani? Abanja mchara we. Amubanja achi? Enkumi bili. Enkumi bili. Ezagu zechi? Enputa jadayo ya. Tiyayu ye zanjo ye. Hey. Njare kwaletia. Hey, muruma. Na ilaha illallah. Katuko meo. Iyofuzi wa Uganda. Bichukanga mbele ya budde. Bulida chika. Wadu wa gulile. Elichu senda wa yebitu. Aba antunga mwala wa wano. Chukumicha nukuta. Stabil mash. Mwoku tandika. Chakabi. Wenyini hao Chebanda bakunkubira ku wadde Cheba kubira Yes Nzemba kubira Naka lokwe mazanti yukena masa Kutugomelela abali ku social media zone Naze tuliko abali ku Islam media Abali ku Shukuran Dawa Center Abali ku Pal Dawa Amwe bali nyoba kwa mtufuna Abika Atsi na Cheyuni Ramla Brother Hamza Nantongo Sharifa Na bala mwenda mwili banji nyo mbele fana wetio. So, tukomye wana tutusha agena maso, juki la tuliku ngerichi jovelo muwanguzi. Ngekola ganayo, no mtu kumlala. Mkasenge kafe, ankola ganayo kumwami, ngekola ganayo no mchala. Ovotio muwanguzi, hadisi tuzifunye. Dali lata na wangula? Hmm? Afana wate abata na wangula? Achari. Na. Abangi. Hadithi zero tujja kusomako ze tunaba tusobodde. Ayami qidam mutabani wa ma'adi kar radiyallahu anhu agamant qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yagambaka wa allah kusasalimi nibijibire kuye yagamant ma at'amta nafsaka fahuwa laka sadaqa badaga allah murunji gwato bo muntu okwegulira ekyo kulya na akiria naye allah ajmuandika ko nga sadaqa abantu ngabe kwa kenja bulo abantu ngabe nayomba ka ganti ma at'amta nafsaka e chokulya chewe gulide no ya fahuwa laka sadaqa oba we sadakide na yeye si ensonga yafe kubanga abasinga ero muganga omusanga akavula twala tugende era nze ngini ebyo byo mwabimanyira kati sangala nyo bibi mali yakobode nayo mbaka yegamba sallallahu alaihi wasallam ati wa ma at'amta waladaka echo kulya chogulide abdallah chogulide abdurrahman chogulide khalisa chogulide khadija chogulide mwana wo owo bulenzi fa huwa laka sadaqa Kubawani ya gamba walet. Mm. Omwana wo. Owo bulenzi. Mm. Ebeda sadaka. Mm. Kati nobo ngopozi nze kao. Bopozi nga kao. Mm. Sinja usize nengati omwana wo wo bulenzi. Mm. Kubate echomwana. Echomwana ate chochigeda wala. Mm. Eya ombaka sallallahu alayhi wa sallam kati man ala bunataini. Omuntu ayola. Mm. Narabirira. Ibnataini abana abawala katonda yakuwa abana babo obuwala bali yao babiri au thalatha obaba meka basatu abana babo babuwala au ukhtaini obaba nyoko abantu bangi balina banyina abwa waka bibabala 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 bibabala
Oba nyoko basatu basobola okukkako oba basobola okwambuka hatta yabinna mpaka ne bamere emibiri ne bavumba au ya mutu anuhunna oba no balabira mpaka gwerwono ofa nofa no bafako kuntu ombaka ganti nja kuba ana nze Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa no muntu akoze ekyo kubaana be abawala abawala fil jannati kahatain okulabirira abaana baba wala babiri oba basatu obogenda waggulu kalolina omu kalolina bataano nobalabirira mpaka lubanakula kale tubachuguse nobalabirira no nobagunjula mpaka lobafumbiza paka roba fumbiza eneno omusajja naberanga tamanyi mwana we wabwala nti atuso teogera mchala we na mchala we omwana wo ngatamanyi nti omwana wo bamugulira pads omwana nga wabwala nga gwomuzala asebi ya mama wanji akolawa banja kusamu ndi katu omukazi wange takola chukomu sada abana babu. Abana batu sogena monsonga. Neto fayo. Tosobola kuata mutwalo no guvawa. Basobola kufa kubana bu. Nere gira abafako. Hatta yabinna. Ebune wakula. Kuwa bino bie bintu waba sajja bibata teka mbuongo tibiku. Teiba kuatako. Eraba vubu kabino bie batu wali. Laka abana bafabu obu wala. Nti omayimu eye wafe mbisulo jetubeera abana bobu wala bagenda ne bupege ne babuteeka kubutanda bwabwe kati abana abaina abataata abafaayo baba gulira nikazi n'obuwale bwabwe babuteeka kabege busatu tano bamugulira dazini kati akako kasula waggulu oba kasula mudeke ya wansi akataata afaayo kasula wakati kavayo bwe katika tunulire empale za munne wako nenga nako kaina tata yali nemu mama yafuba okulaba nga agulira amanyiti omwana ayambala nika niye tata takirowoza nga kutakijja mbongo nayenga man ala jariyataini ibnataini abana bo au thalatha ombaka yaganti hatta yabinna kuntu ana wa huwa fil jannati kahatain nja kubana yebule na ye mbulembwe mujana naraze engalo zezi engalo zebiri echa abantu basinga kuchimanyi baruwa kuwa bachimanyi ye price tag ombaka jiateka kuwala mulekwa obasanga bafuba kumulekwa painayo mulekwa na mulekwa ombaka yaganti nja kubera ana wa kafiru liyatim kahatayni fil janna kubana babwe beba basara kahatayni fil janna wa ashara bi isbi'aihi as-sababa wallati taliha na alazani ngalo zebiri mvamu mbwa neye jiriranye na alaga tugenda kuba bwetu abatugoberera ezo muzirabi na yora gajaliro chaba na babu obu wana. Toba ambaza ni agendo kubamba ambaza. Omchara afiseku sente zo mwezo kulia. Afiseke zo kuambala ye. Afiseko nezaba Abdurrahmani. Na abana baba wana abakuliride. Obo jari kuyo mbaka na kugamba sallallahu alaihi wasallam. Timamin muslimin. Tari musilamu yenna yakunu lahu thalathu banatin Allah gwawa abana abobu wana basatu fayunfiku alaihinna nabarabirira hatta yabinna mpaka nebakula nebavumba au yamutna obate bakuze nebufanga tebunakula kunna lahu hijaban minan nar mbaka ya gama nti akole echo kubana be subhanallah bino mbaka tugamba kubana be tuzala ya ganti kuna lahu hijaba minanar abana abo bagenda kubere ekimutangira ku muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala tuagala ki jana okolerera ki
jana okoye na kuona muliro Yesu angalwachi bakusango sara usiba okole byokola niyo rabiye engabo ye kutangira ku muliro gwa Allah ngabana bo benyiri Allah byakuwa bo bwala lwacho bakalubirira okubalabirira lwachi bakalubirira Bwacho mtu anonyo uo kulabirira. Amufune kejana. Ngabana babo obu walabarina. Fakalat lahu imuraatun. Omcharo omu. Ojuki nati mbaka ya gami wabu walabameka. Basatu. Omchara omu chavamu gamati. Au bintani. Ya Rasulallah. No wabu walababiri. Kal au bintani. Omchalo ono ye yogiraku ngalabo mbaka yogedde kubasatu ate yali nabameka babiri aina babina kati ya Rasulullah no wababiri mbaka nagati no wababiri olabo mbaka bwagamba sallallahu alaihi wasallam muya abi sa'id al-khudri bwagati man kana lahu thalathu banatin omuntu yenna senga abali n'abaana abobuwala basatu au akhawatin au thalathu akhawatin Oba banyina bameka banyina basatu au bintani obango ina abana abobuwala babiri au ukhtani obango ina banyoko babiri fa ahsana suhbatuhunna nalongosa emberaye nempangaraye nabana beba nabawala babiri wattaqallaha fihinna nati Allah mubo Mutia Allah mubana ba mwabobu wada. Mutia Allah mubana ba mwabobu lezi. Mutia Allah mubachara ba mwe. Yanya jeno picture. Mutia Allah mubana. Tuba mwaba waka. Abasajja. Tutia Allah. Mubana tuwabu. Allah biya tuteka wasuwe mikono jafe. Ombaka ya gamba sallallahu alayhi wa sallam. Ntifalahu ljanna. Itisumizo chijana. Falahu ljanna. Price tag. Oya fana kana bwatyo aine jana ya Allah hadith jukira to abadde ku walad wama at'amta waladaka ne echo kulia jolisizo mwana wo olaba tikechi kacho mwana na jana kuganti dadi bangulire yoku kechi nze namuwala wange Allah murongose ye kechi bwagamba kechi No muwe yorukumu yoye kumye bili. Eyo tajita kechi. Kuma ya jiamanyi rogena na yoku somero. Ye kechi kachanga abelao. Ayagala kechi ya abagoli. Sizi nubasi ndeza. Achitakende. Omayu achagala kechi ya abagoli. Hey. Jasara na agaba wakawona. Ya ayagala kechi ya abagoli. Kati wotama nyabino. Okaru ubiri wajimu gulira. Na yo mbaka wakati wama atuamta wala daka Echokulia chona chokulilo mwana wo Fahuwa laka swadaka Ya bachiride na yenga ategwa mguride Ofunye yo swadaka yo Na ganti wama atuamta za ujataka Nechokulia chona chokulilo mchala wo Fahuwa laka swadaka Emera sadaka yo. Naga iba nago mubaka sallallahu alayhi wa sallam. Yatumara yo awaka. Naga tuwama atuamta khadimaka. Ne chokuri ya chokuri do mukozi wo. Ne chokuri ya chokuri do mukozi wo. Fahu alaka sadaka. Ma akthara sadakati fil manazin. Sadaka ngam pitiri vwa waka. Makaga fe. Mumakaga fe. Kwayo ategera. Kwayo aluruka nilofuna ugurunji. Tumalize nebi ntubibili. Echisoka. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kal. Aganti kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bina omutu haizo bimanya. Nebi mune mele yoruobu kodo. E. Eno sanga abantu baba waka. Ngaba mutende ekitonde ekitende ekyobu kodo. Kodo. Mukodo. Omukodo ya ruwa. Yari na ngatagaba. Omukodo ya ruwa. Yatarumirwa banne. Omukodo ya ruwa. Yatamegura katono. Karina. Binobe. Tebiri kurefe emu.
wano nina omukwano gwanga bezanga ngati seka nze mchara wange nali mulekero omutwaro naye nga tamatira nga tuyomba nenga timunanga nga nzire ye wakande kumutwaro nzire ye makanga wakane nga teze sina chakulia ojukira ema bika twaka tumchara ategera nakani ya fe yagwa sana de wedde nga tumchara ategera nayona ayogera aleko omutwaro avuga boda boda kwe kuri myonebi yawe na yale kamutwaro na yata agenda kudde waka ngo muchara yeche kuri yeche guru tamterekera omanchi yakola yeah. Agati seka nensala wo mbalekera 5 nange 5 zendia yeye ndibe banji dawe wagabanya bubi waganya abubanya bubi toyiza kulekera muchara wo na abana be 15 Allahumma bamba muri babiri no mulekera omtwa 5 nawo no sigaze 5 yote china mtawana nayo nzo kwesanga ngo boreka de 5 bali bana oba basatu gwate no twala 5 oba okoze bubi boba sase wokole echo lye 3 gwaba wakati oba waka 7 oba kanugamba oli munange naye ono mulowoze ko omuteketeke lwachi yetekeke subhanallah teka. Kare no, tuja kusinkana oyo tuogere. Na inja gade kusharinga, chabu uziza. Na ya bangi, ombaka ya gama sallallahu alayhi wa sallam, aliyadul ulia. Omkono gwawa guru, afudaru, gweguchira, minaliyadi sufula, kumkono gwawasi. Mikono jinojiraba, wali woguno ni wabira ugunu. Guno gwawa guru, guno gunu wasi. Ombaka gama ti, wabda abimantaulu. Bwoba yakala umukoro guno ogugwo gwawa guru tandikira nabo bolina ko buvunanyizibwa abali wansi wa mukono gwo nagamba ti umuka tandikira kubazadde bo mama wo wa abaka ne tata wo wa ukhtaka wa akhaka wa adinaka ufa adinaka genda nga abantu bakolotya obala ganyisa Abu Huraira na amara mwechika gobe mchibia. Na gati umbaka sallallahu alayhi wa sallam ya gambo runaku munaku. Nga gamba ba sahaba be. Na gati taswadaku. Mugabe. Abangi mugabe. Wacho mchara wa abachara wa fibatu tendo obukodo. Wacho mchara wa kutendo obukodo. Abangi taswadaku musaddake. Fakala rajulun, umusajja nambuzanti ya Rasulallah, indi dinarun. Nse guwa gambo kusadaka nina dinari yeji. Emu, umbaka na mugamati anfiquhu ala nafsika. Soka, ojisadda, soka ojikose segwe guwe njini. Kala, inna indi akharun. Ya Rasulallah, temwe mbani na yeyo kuwiri. Na mugamati anfiquhu ala zaujatika. Uinamwe yoku wili? Jiwe mchala wo. Jiwe mchala wo. Kala inna indi akharun. Inawakala. Ya Rasulallah, inamwe yoku satu. Kala anfiquhu ala waladika. Teka mbana wo. Jiteka kubana wo. Kala inna indi akharun. Ya Rasulallah, inamwe indala. Kala anfiquhu ala khadimika. Jiwe mkosi wo. Jiteka kumkosi wo. Kala indi akharun. Ya Rasulullah ninamwe yoku tano. Na mganti anta abusaru bihi. Kati nonya wajiteka. Nonya wawwa. Nonya wajiteka. Baganda banga bampuliriza. Tetusobola kusukao. Tubadde tuwa price tag. Tubadde tuwa muwendo. Omwami afunachi. Mukubera mchifoche. Obulonjo obulimubu yitirivu. Abumanyi tasobola kuchiku kukaluubirirwa bino wabula akola atya ajumbira bijumbire alurunkanira birurunkanire abikola nabinyiriza olwokuba ategedde nti omugaso ogulimu ogudda jali munene okusinga ogudda kukola ki kwabo babikolera yes Allah alafuna waji Nasalullah. Kadde munyo kakuru nyo. Nasalullah al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Kakati owe kofi abanga ingide wo. Sheikh Wachidi. Okay. Kakati woloka katolekika. Tugenda kusala idi kulukuta. Tuzisaze ilawaka.
Aidi ngawe twasala Aidi fetri kera kumacha choka wetekeretekere buyi buli chonecho kuyidi okwambala obulungi okulio obulungi twala tugende wabula wetekeretekere okusala Aidi ngera botwala biko bulungi gwedi yastawa yastawiza abantu nyombi agenda astawiza abantu aleka kubera seka wachi nochoka wabula ne wakagende kuistawu Bwamala takibira bazileto bakitese tese mudiro lyabwe bamareba sale ayimiriraga nti stawu ajisaze imam imam otuta buruji uina kugambe wali sheikh ti dinari asigaza mwemeka satu ogenti esemba ya juwane mwana eshaka yiye eyo kubirya mchara eyo kusatu mwana eyo kuna mukozi Iyo kuna ya mukozi. Kaitwa garo oteke huko kutembo wano dinari zao ina tuzigabanye tu. Mukisoma ko kubeya. Bwana bawiza baruji oruva nyuma ruwa kusala mugene musale ebisoro byamwe. Oruva nyuma ruwa kusala musale obahiya zamwe Allah subhanahu wa ta'ala akirize. Tusigadde wano ngatu je yo fena dinari za pe nyombi ateka kumeza ne haya netwa wiru nange katulabwe tugabanya. Kali, awa heritage bakutubidde. Wewaw. Usabudie gulisha, Allah da kuruwairo. Bala kuteka teka bino. Bila tuogira kwa wano. Isabudu kubanga bitambula. Sone alijana tulugaya. Era na yo ebalindi lide. Musonga zona barakallahu fiku. Kali, wana imukize tukumano na kuruwairo. Mbeba zizanya mbade mauliza balungi. Ensebia ya wano haji hudu senteza. Awewe waje wali. Kuraiti. Abika mwalawe haji ya nanteza. Agenda kubanga ziku na kuruwairo wali mbuto. Isabu zijapo mkaga. Eza mutuntu. Tuwa sasi denye mwena. Manda imu kizetu kumiwano, tuwa gali zobula mwurunji, ata kumina mpela wakume, ate katugende tulekere tambali mirundi ne Mahmudu Nyombi. Baberenga bayongelayo, ensonga zundanga wezi tambula. Mze kalunji haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuweza mina wabade kusuraya, wabade kushukran, na wabade kupadawa page, mwe wali nyomu, gine maso na kusharinga. Ata kumina mpela wakume, assalamu alaikum.